mubi okubanga ekutuusibwa ku wano ku mpewo za Pearl FM. Tutwala omukisa guno okubategeeza mwenna nti tukubiriza okweyongera okutulako wansi okuyiga eddiini yaffe ey'Obusiraamu. Gy'okoma okutula wansi n'osoma, gy'okoma obutamenyeka, gy'okoma okukendeeza okubonaabona n'edduniya, gy'okoma okukendeeza okubonaabona n'eddiini, kubanga otandika okuba nti ogazibwa, omanya ekyokukola mu kaseera akafunda. Singa kino kigwawo bwe kitimba, obufulumiro buli sayidi ki, n'ensonga nyingi zitugwako nga kandi badde katonotono ne tukayisawo mangu, naye olwokuba nti tuba tetumanyi, unoonye kuseka gundi mukubire ono mukubire oli, ne tumaliriza nga tukozeseza obudde bungi, tusanze okukaluubirirwa. Soma kandi badde katono nnyo ennamula yaako, gy'okoma okutula wansi n'oba ku byeyongera okuyiga, gy'okumata okusanga obwangu mu dduniya n'eddiini, gy'okuma okwesamba okuba ku by'oyiga mu ddiini, gy'okuma obutatula kuba ku by'oyiga, gy'okuma okusanga okukaluubirirwa, gy'okuma okusanga embeera nga nzibu mu byonna eby'edduniya n'eby'eddiini. Kale nitukubiriza nesekkubiriza yenna okuba nti tufuna omukisa, gwe kennyini gw'olina okwerwanako okozesa omukisa okubanga olina puroguramu, olina sikedyule, mulimu okutuula n'otuula wansi, ne bwe guba mulundi gumu mu wiiki, ne bwe guba mulundi gumu mu wiiki. Bwe twogera nno okutuula wansi okubaa ku by'oyiga mu ddiini, sitwogera online, sitwogera zi radio station n'amatelevisioni, tugamba okutuula okuli live. Okujjako bannaffe abanaakola ntya nga bali ebunaayira, naye kikulu nnyo nnyo mu wiiki n'oba nga at least olina mu 1 hour, eyo nga yo bw'etuuka ogenda n'otula mu maaso g'omusomesa n'obaako by'oyiga. Ekyo kitwogerako kikulu nnyo, era kireeta enkyukakyuka, kireeta enjawulo, kiraga waliwo n'emikisa egijja mu bulamu bwaffe, kubanga nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama we yafiira yalinga eyategeera nti gye bujja mu maaso wajja kubeerayo social media, n'aleka ng'alaze enkizo ey'omuntu atudde mu maaso g'omusomesa nga waali awo, obuzito bwafuna n'emikisa okusinga oli ali ku lutambi oba fulashi oba onulayini n'ebifaanagana ng'ebyo. Yalaga enkizo atuddewo mu hadithi mpanvu ddala mpanvuko ddala, naye n'atuuka mu katulu naga nti wamajitama qaumun fi baiti min buyutillah yatiluna kitaba allahi wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alayhim sakina wa ghashiyatuhum rahma wa hafathum almalaika wa dhakarahum allahu fi man inda. Hadithi eyo mpanvu ddala, erina gyeva niye ekyo ekitundu kyayo ekisembayo, ekitundu kyetusomyeko oba kyetuwulidde kyekisembayo mu hadithi eyo, naga nti wamajitama qaumun, ayogera ku bantu bakuŋŋaanye mu kifo ekimu mu nyumba ezimu ku nyumba za Allah, eyinza kuba masjid, yatiluna kitaba allahi wa yatadarasunahu bainahum, basoma Quran baina madarasa, batadarasa basoma bayiga, ng'omusomesa waali nabo weebali, amakulu daluswere live etali online, etali ku WhatsApp, etali ku mitimbagano. Naalaga hadithi eyo sallallahu alayhi wasallam abali mu dalasa etali ya online bye bafuna, naga nti kisooka nazalat alayhim sakina nazalat alayhim sakina, Allah tabaraka wa taala basaako obutebenkevu abatudde mu kifo ekyo nga bali live, n'omusomesa nga naye atudde awo maaso gaabwe, n'asoma aya eno n'agibannyonnyola, n'asoma hadithi eno n'agibannyonnyola, naleeta ekigambo ky'omumanyi gundi Imam Malik, Imam Abu Hanifa rahmatullahi alayhim jamia, n'annyonnyola
abatudde awaawo Allah abassaako obutebenkevu. Allah tabaraka wa ta'ala abassaako obutebenkevu. Nazalat alayhim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma. Atugambye Allah nabbi sallallahu alayhi wa sallam era Allah tabaraka wa ta'ala nababutikira emikisa nababundugulako emikisa. Wa haffatuhum al-malaika, bamalaika nibajje nibabawambatira nga bulabe enkoko wekula obwana bwayo. Bamalaika bajje nibabawambatira nibawatiro byabwe abatudde awo mu kaseera ako. Era kyolabe tuba tuli mu darus nti ekigaanibwa okutula nga tuli scattered, ono ali wano, oli ali wali, omulala ali eri, kigaanibwa tusembereregane tubeere wamu. Singa obukoko mama wabo wabagenda obuwambaatira bubeera wamu bonna ne bwetuuma wamu nabuwambaatira. Wa haffatuhumul malaa'ika wa dhakarahumullahu fiman inda, buli linnya eriri awo Allah tabaraka wa taala alyogerako ne bamalayika babaali nabo, erinnya lyo ne lyogerwako mu ofiisi enkulu. Ebyo nno bifunibwa abo batudde waawo muhadith mu kifo ekyo wasomerwa. Guyinza okuba omuzikiti, gayinza okuba maka g'omuntu, eyinza okuba room, muyinza okuba mu motoka, mu kyererezi, wansi w'omuti, kasita mubanga musoma ku Allah tabaraka wa ta'ala, bigambo bya Allah tabaraka wa ta'ala ne ombaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Tewerabira nti atali live atatudde waawo ng'aliko online nga bannaffe bali emitala w'amayanja, kizibu nnyo funa obukkakkamu kubanga abamu abali online abayuza bintu ng'eno bawuliriza omusomo guli online. Balla ali ku washing machine ekuba engoye ali mu kuwuliriza musomo, aballa ali mu kunaaza bwana w'Abawarabu ng'atadde wali akasimu awuliriza. Kati concentration y'omuntu oyo tuyinza tugamba nti asobola okuba nayo ng'ono atuddewo layivu. Kizibu kizibu nnyo abalala ali mu kuvuga mu mmotoka, ali mu traffic jam, ayisa akuba indiketa alingize eno n'eri alabe oba ayisa, tuyinza kumwenkanyankanya na muntu atudde mu kifo kimu, amaaso ge gali kumusomesa, focus ye, obwongo tewali kyenyeenya, tiri kimuvinga. Kakyovulaba nabbi sallallahu alayhi wa sallam yalika atulagidde, yalika alaze ebbeeyi ya darus etuliddwamu live. Tetugaanye oli ayiga nti sabaddeyo ne nja bifuna ku online, nja bifuna ku katambi, ku flash, ku CD. Ebyo byonna bisoboka, naye era oli asigala ng'alina enkizo y'amaanyi, atuddewo okusinga online, okusinga Facebook, okusinga Twitter n'ebifaanagana ng'ebyo. Kale nno munnange bino byonna tubyogera nga tugezaako okukubiriza bannaffe okufunanga yakadde mu wiiki, ne bwe luba lunaku lumu, ne bwe luba lunaku lumu lwokka luti, olwo lunaku nga lulo ne bababuuza nti abange Haji tugenda mufuna, oyinza omufuna ku luno wano akakaseera oba wiiki eyo, oba nga kimanyikiddwa nti bw'ojja ng'oyagala Haji mu kaseera akafaanagana bwe katyo tuyinza mufuna. Ebirira nga tubikola waliwo olagaaga nti abamu faamu kye awo abira mu faamu ne bw'okola otya tusula kumufuna. Ab'ennaku zino abo abagenze ku taafu kiwanji, abagenze ku taafu tosobola mufuna ne bw'onookola otya. Kati ebyo byonna biba bisoboka. Twagala tuwulire nti kati abamu ddalasa kye awo mpozi genda ku muzikiti gw'ejindi obeera awo mpolampola bana bavudde mu ddalasa, oyinza okufuna omukisa ogumulaba ako kakyatubuzeemu ako. Akugamba omuntu nti kakati awo ng'abeera mu ddalasa ogenda kumujjawa ako kakyatubuzeemu nnyo nnyo gumunaffe onaosinziira okuliza Radio Pal FM. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين صدق الله العظيم بالفهم تشكمي مسانفو كاتونيزي مويندا اكولا اليوم متوابريجو okubira kwa kumacha ye program gabana faba super sitters bateka ensimbi tetusobode kubana muganda wafe sheikh wafe wechitiwa msenza landa mwenda mchimanyi nti nakulalira lwa reporting ya basomero gali mu reporting gabana bakomawo atenga senka gali mulamba kusomero lye wali kuleda misha tasobode kubanga atwegattako asobola kumaliriza ate emirimu era najo jaffe kenyini receiving abana baffe betukomyawo leero era we ntwalira omukisa guno kutegeeza bazadde bannange nti abaana baffe gye tubatwala okusomera ebiseera ebisinga byebafunayo fyukya mwetera okutambulira fyukya yaabwe etambulira nnyo mu life ebadde mu kisulo kusomera mu kisulo oba nga abaddewo masjid nga basaala jama ne juma era bwatu bwatera okutambula nzira museba mpuliriza ne nyabo omwana wo yiwa mtu wala mu boarding school life just singo kusange eyo future ye bisere bisinga mwebera kusimira kuma kuliko masjid nga bakwata swatu le jamaa ne juma life ye bwejo kutandika bwejo kutambula mu maso jalaga bwe kubanga tekuliike ebyo nga basinga jetwala olokufa emitindo olwokufa okwogera ennimi obulungi wezaatula ne makisi era byebyo ojja kuvaayo nga swalatul jamaa lutalo swalatul jumaa lutalo kubanga tabikuliddeemu kalino omuzadde munnange kakasa nti woteeka ensimbi omwana wo wagenda okumala obudde obungi kubanga kati basinga kubeera ku masomero bw'obalabala mu piriyodi gye tuba nabo ewaka mu mwaka teweza myezi ebiri ku myezi kkumi n'ebiri tebawezaako myezi ebiri kale katugee baweza emyezi ebiri kati emyezi kkumi gyonna bagibeera eri kati life gye bamuwa baba mwana wa buwala tewali hijabu tewali kiki era tajja kugikwambalira ssebo kati kakasa nti wootwala omwana wo manya nti mulimu n'okumuseetingira future bwe watabeewo masijidi watabeewo okumugambako darus watabirewo kumugamba ku hijab era tajja kubimanya then bana tunagenda omukuuliza nga maze senior 6 oyalo kutunka naye omuzi muzikiti oyalo kutunka naye omutwale ku jamaa ku mujuma nga tiyabimanyira bimubowa n'omubowa fuze bino bisi byetuliko tugenze muzikiti waliwo omuzeeyi akisa alina obuviri bulevu bulimu envi ali awo yemoolamoola ng'alaba bintu bimubowa twala omwana w'okusomero zaayo omwana w'okusomero ebbanga lyewamala nga waliwo omusingi ogulimu okumuyigiriza allah we tabaraka wa taala yambako ku mwana wo aleme kubonaabona nansi omwana wo muyambeko aleme kubonaabona nansi eno onaamuyambako otya obutabonaabona nansi eno ng'omuyigiriza allah we yamutonda biki bye yamugaana biki bye yamulagira okukola biki bye yamugaana okukola ze muharamaati ebiri haramu biki bye yamulagira okukola ze waajibaati ebiri waajibu n'ebiseera ebisinga amabujje gaffe tugafuddeeko kugalaga allah waago tabaraka wa taala kugalaga allah bye yalalika ne bye yagaana ekibaleetera mu maaso eri gye balaga okutunga ennyo ennyo nedduniya ebala edduniya si nyangu jamaani edduniya si nyangu mwana wange gwe kennyini ogigezezaako ogirabye ogirozezaako ffenna tugirozezaako tugikombyeko abagakabi ne bagakaaba abagumiikizi ne bagumiikiriza
kati ekituufu kiri nti tuyambeko ku bamisaayi muto bano okuba nti bajja kusobola ogumamu n'okuyitamu mu nsi muno. Okuyitamu balina kuyitamu nga bategedde mutonzi waabwe Allah tabaraka wa ta'ala biki byayagala biki byatayagala wawe siyingira naye amasomero kikulu ate amasomero kikulu ewaka wasusa obukulu kubanga ate z'empisa ezo tebagenda zijja ku masomero empisa besikale ziva waka ewaka tubazizaayo leero naye mabega kutubadde nabo byobadde bateekamu awo enneeyisaayo nkwata y'ebintu z'empisa Allah yazikola empisa tebasoma nsome osanga we diguli 3 nga talina mpisa ng'ate talina diguli n'emu ng'ate alina noga nti ya rabbi n'osanga ayogera ennimi ayogera oluzungu olufalansa oluwarabu nazeeno nazeeri Allah nga yamuwa akatiba bazza mu luno nazza mu luno nazza naye nga temuli mpisa atamanyi nakwogerako wadde n'olu ng'alina empisa ezo zasukka naye ng'ebiseera ebisinga zitandikira nnyo waka awo weziva ku ssomero afunayo obutini oluusi n'obutafunayo naye waka abazadde ababiri abo kigambo kikulu nnyo kale no bannange wano buuza Imam wetuli ku Radio Pearl FM mu pulogulaamu yaffe okubulira kw'okumakya mwetuli sibuuza Imam buuza Imam yakawungeezi okubulira kw'okumakya mwetuli tetusobodde kuba na musenze alanda wano nga ba superstars bebateekamu ensimbi okuba nga kutuusibwako kyagenda maaso biidhinihi tabaraka wa taala tuvaawo tukomawo. Obusiraamu ddiini yeetaaga okutegeera okwekenneenya n'okutambulirako tegeera obusiraamu mu pulogulaamu Buuza Imam. Obusiraamu ddiini yeetaaga okutegeera okwekenneenya n'okutambulirako tegeera obusiraamu mu pulogulaamu Buuza Imam ekuleeteddwa aba SH Family Hardware ewakisa okukuba erigenda ku headquarters za district opposite ne Masjid Nur. Batunda buli kika kyabizimbisibwa ku bbeeyi layisi. Osobola n'okugula nabo account n'otandika okuteekako ssente paka bw'otandika okuzimba n'otuukiriza ekiruubirirwa kyo. Bali ku nnoti 754-34-54-54-1 noti 789-54-54-54. Unasikiliza 107.9 Pearl FM. Raba nunu tuulide agambye nti lwaki onsiikiriza ne siwuliriza Pearl FM wakayi 17.9 Pearl FM akalimi ka leediyo yo wekaggwerayo abaana n'abazzukulu mwenna Pearl FM in an age of advanced technology. Ekkula ly'omuntu wa bulijjo etwa Pearl FM 17.9 ekkula ly'omuntu wa bulijjo eddakiika ebulanga 8 tuyingire essaawa 4 ez'okumakya kwa leero olunaku luno olwe Mande gwe munaffe wonna osinziira okuliza Radio Pearl FM 17.9 ekkula ly'omuntu wa bulijjo okusiba ennaku enjeru kati be baana baliwo ezo zatuyigiriza Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallama basobodde okufaata kwatamu awo n'ogumiikiriza ku njala sibako kubanga nga batugaba batusooka abalongofu nti adimi siyama ma alqiyamata budan fakilahuma amalani maqubulani olambo oluberera tobujja mu kusiba ku nnaku za sunna n'okuyimukako ekiro ezo ibada bbiri nkulu nnyo obulamu bwo oluberera tobujjaako kuyimukako kiro n'okusiibangako naku enjeru be baana baliwo ate leero Mande nalwo lunaku lwa kusiiba ate n'ennaku enjeru nazo ziri mu kutambula bw'oba nga osobodde ogumiikirizaamukko byawunihi tabaraka wa taala naye nga nziza maliriza pulogulaamu nga nkujjukiza nti ofubanga okulaba nga mu wiiki oba mu ne 1 hour n'otulako mu ddalasa eri live
eza online social media twala tugende nazo weziri ne eri live ate yasose okuba ne bei mu 7 days ne hours zone ezirimu londa mu emu hour emu oba la Sunday oba Saturday oba Friday oba lona lobo yikiriza yikiriza ogende tuleko maso go musomesa nabeko bya kujukiza mudachikanga 5 ku nkaka on awe mara mu week then we just seeka ati 1 hour ati nacho chikuru so sikuloza anti abagenda ne batula mu darasa bali jobless oba baferia oba nebiringa ebyo nida baina nabye emirimu egyokkola ne bamanya butya batekeddwa okubanga batambuzaamu obulamu ennaku nno sebe ezikola wiiki omusanvu ezo kikulu kubanga zezikola omwezi then omwezi nekukola emyezi negikola omwaka kati ebisinga okulya ennaku zo omusanvu bibiri omwezi nziramu wano kano kaigendereza ennyo ebisinga okulya ennaku zo omusanvu bibiri omwezi bibiri emyezi nebiri ako n'omwaka then ekigenda mu myaka mubeere muko okuddizaayo omwoyo gwo ngaala watukati wala tansa nasibaka mina duniya tewerabiranga omugabo gwo gogenda okufuluma nagwo ngova mu duniya bag kyogenda okukalinga ku mugongo ng'ofuluma eduniya gyategeeza amakulu emirimu gy'emirungi wala tansa nasibaka tewerabiranga omugabo gwo mina duniya gogenda okufuluma nagwo ngova mu duniya kubanga zakedi apartments n'ebiringa ebyo byonna tubireka wano mbadde imam kyemine mukuwulirako okumakya supersitas aba nasare ndi primary school batikamu ensimbi salamu alaikum Anda, kyekitongole ekyateekebwawo amateeka ga Uganda okukungaanya n'okugabanya zaka mu Uganda oli mulimi musuubuzi mulunzi oba okolera musaala ojjukizibwa